Video sekompe Kenzo. Kenzo mulinaawo. Naye era nasigala mugamba nti kyewakoze kiki kikyamu, genda mu maaso n'okwetonda kubanga ekyo ekifaananyi kibi kyetugezaako okumalawo. Balunywa ne Luba nga batudde mu maaso g'abayimbi abawera 30, ate webali ebifaananyi byakubwa. Nfuna bulungi. For that case, bapromota mbadde mbasaba bave ebigambo ebyo byabava mu kamwa nga babiri nga tubagamba kabadde mutegeezaaki. N'agamba Abitex yakwata essimu n'akubira Balamu ne bateesa bakole ekintu. Bino biva mu kamwa k'omwami Balunywa ng'ali ne Luba. Waaliwo abayimbi abawera 30 abasobola okunjulira. Nfuna bulungi. N'abakulu okuva mu Afri Aid abatukwanaganya okulaba nti twegatta, ebigambo ebyo byabava mu kamwa nga babiri nti Abitex yakubira Balamu ne bateesa bizinesi. Omu ku bakulu ba Afri Aid abatugatta n'agamba olabika olimba, n'akubira Balamu, n'akubira Abitex ne Balunywa ku ssimu, bonna ne babagattamu. Abitex n'alumiriza Balamu nti twateesa. Balamu n'aswitchinga off, n'ava ku ssimu. Nfuna bulungi. Eyo no gundi ya gundi ya Debate ebaddewo. Ebaddewo nti ekivvulu kirika kyabaddemu ani? Balamu. Balamu. Ekya Alien. Alien. Kakati nina gundi bbiri zenjagala twogereko. Ekisooka, waliwo video ebibadde zifuluma nga balaga Balamu ayingiza abantu. Naye nze njagala tukozeseeko ku muwongo waffe mpola mpola, mangu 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 tugende. Kiki mazima video zalabiseeko nga Balamu agamba abantu muyingire. Wobaddeko Cricket Oval, tiketi bazigulira awo. Tiketi bazigulira wali n'oyambala koyambadde oba ne bakakwambaza. Wano bayulizaawo tiketi. Kakati mu mbeera yonna abantu abaali bawanise emikono baali balina obuntu ku mikono. Kitegeeza nti balina we baali babwambalidde. Kakati asobola otuwa vidiyo nga abantu abo bajja straight kuva bweru? Kuva bweru. Yasobola tukakasa nti waliwo abantu abaali babasomba. Ekyokubiri, basebo ne bannyabo, tulina baasi empe bagitatondeka, omwogezi we bagitatondeka oba baguba tukuwetondeka ssatu ng'ekivulu kiganye otuleetere ku bantu. Kuba otandika okakasa ekivulu kiganye ku saa zibanga 1 kitundu, tuzikuwe. Obeeko ogenda obayo. Obeeko ogenda obatuleetere. Omanyi mu bulamu bino nga tugenda maaso okwogera byonna bye twogera, njagala tubyapplyinge mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Onzijukiza kyali ki ekya MK, yali birthday, nga bajja ne banoonya abantu ku stage, nga abantu bajja mujje emmere yabwerere, nga Simanyi. No, like emotoka yayitangawo, ze yayitako ekibuli. Nga bajja bagamba abantu mujje ku birthday y'omukulu, emotoka yiino, abantu nga tebagirimu. Bannaye njikuwa batuweeko. Omanyi bino ebintu ebimu tuba tubyogera, njagala obyapplyinge. Mulekerawo okufuula obulamu bwa public figure okwawukana ku bwammwe. Gweoli mu myaka 40, emotoka ekulemye okuvuga. Nze wakanalabira emyaka 50, osanze ku boda ompogana nti saimu naawe olinnya boda, gwe weekulemedde owaana. Ontegedde? Mulekerawo okulowooza nti fe obulamu bwaffe bukola bwanjawulo. Kati nze wa Alien Skin abagamba nti waliwo ekigambo ekitambula nti Alien Skin syo yayikoledde ku sympathy. Kakati ngenda bagamba ffenna mu bulamu sympathy yetu drivinga. Example ento esooka, age is the best form of sympathy mu bulamu. Bakama baffe baba balonda abantu ab'okuleeta, anoonya presenter wakuleeta. Kati saa zino ze gyeŋŋenda naatera okuva mu layini ya sympathy. Waliwo akavubuka kasuubulukufu, tekalabika bizibu. Bosi wabalonda agamba, ha, mumpe oyo omuto talina biki. Bizibu. Kitegeeza amanyi ajja mukozesa okuva ku makya paka kawungeezi. Gyokoma okukola batandika okweronda. Kati oyo ajja kumala okukola show yokumakya, tumugambe jangu ogenda okola live, agigamba sijja genda, nina bizinensi zange. That is sympathy. Obulamu bwonna butambulira ku sympathy. Ekibuuzo, do you realize nti nno kyofunye okifunye lwa sympathy? Oyina kyozzaako. So eno esobola okuba entandikwa ya Alien Skin okufuuka omuyimbi ow'amaanyi bw'abanga akitegedde. Buli muntu yenna yeetaagayo sympathy mu bulamu ne weba ya mulundi ogwo. Sympathy vote. Mu bulamu obwo ne webeera ya mulundi ogu ogumu. Ekibuuzo, ogikozesezza otya? So mwe abakikozesa okulowooza nti bamumukakkanye, nedda. Gweoyinza okuba naye wagifuna, tebamanya bumanya nti wagifuna. Wafuna omulimu ogwasooka ng'oli mwana muto, n'ogamba era n'ogamba n'okwewaana, bannange agasajja gabadde gakulu, akakazi nga gakulu, ne balondamu nze omwana omuto. Bakuwa kubanga sympathy vote yali egwa kugwa, oli mwana muto, n'ogikozesa bubi. So Alien Skin osobola okufuuka ow'enjawulo ng'otandika ne kati. Lwaki nsobola okugamba ekintu kimu nti abantu bakwagala? Kubanga wayawukana ku ekyo kyebalowooza kyokola. Kyebalowooza ya. Olutambula olutambula mu ba celebrities. Na come back seeding.